Yes! Museveni is a qualified candidate for the ICC. Yes! We therefore implore you not to masquerade him. Yes! Not to protect him. Yes! Not to fund him. Yes! But rather prosecute him. That's right! People power! Our power! Ebigambo sibirungi nakamu ajino Museveni ICC munonya anti olidde nsonga abana Uganda babujulizi bonna babuwaddeyo akoti ensi yonna esolo kubanga ate ajino Museveni emikono jumudira aje jitawemera ntungo ajukira musango kyakulengeteka mu koti ensi yonna nga vunana kya ajino Museveni okutulugunya bana Uganda okutta okuwamba n'okubuzaawo ebikolobero bingi byakoze okutobolera emberi y'obuntu ku bana Uganda era ICC musango ne kiriza n'obujulizi obwabwene bukiza ati n'obujulizi obwalaba yongedde okuweebwayo atwala okujja bagidde anoza tusobola tulaba akatambi kano then tutambule ebigambo.
Vibe ndozo jiraba eri mu bana Uganda abasangibwa mu gwanga la America ngabe kalakaso geza okulaga ensi ebizibu ebituyina mu gwanga la fe Uganda yalanga beetwa Geno Yoweri Kaguta Museveni ngono alemeseza bana Uganda okufuna eddembe lyabwe n'okweyagaliramu era nga buli kinnayuganda kyebandibadde kyeyagaliramu ate abba kibbe agaya kigaya avaabira kivaabire n'olwekyo n'omukulembeze gwe twalonda mulala Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ne Gen. Museveni there's a demonstration going on nabba ne yeetuuza n'afuuka pulezidenti waona naye ate nga twaliyo omu yamu akalulu okujjako okwagala okuwamba obuwambi kati nno ebigenda maaso mu Uganda bye tuyitamu byonna ebikolobero ebikolebwako ffe tulina okubirwana gwe nange bwe tuteerwaneko bwe tutalwanyisa ebikolobero bino banaye tujja kubonaabona nyono ekyo tulina okukola bwe kitukola nga tulaba nti tutereeza eggwanga lyaffe abaana affe asoddi yagaliramu nga tuteekawo ensi abaana affe gye banaanyumirwa ensi abaana baffe gye banaawoomerwa nawe lekyo we have to protect our children, how to protect our culture, how to protect our country ekimu nga tulina okukikola kubanga ffe tugwanidde okubyekolera twala jjabbi tukolera mulala okujjako nze naawe nolwekyo tebazanyo baganda baffe abali mu ggwanga lya America okuba nti kino mukikoze ne musalawo okwekalakaasa nabuga nti tujja kubyogera ebigambo era nga abazungu tujja kubibagamba bakimanye nti nno Uganda yawambibwa eri mbuwambe waliwo dikita tunakyemalira ffe nawe tulina okulwanako tusobole okutereeza eggwanga lyaffe ate nga mukomye okumufandinga bwe mumufandinga ayongera tufukubbalako Hi, everybody.
Corruption destroy all nations. Corruption is destroying Uganda. Corruption is destroying Uganda. Museveni must go. Museveni must go. End corruption in Uganda. End corruption in Uganda. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Kunga, you are Kunga. Kunga. Must end in Uganda. Free all the political prisoners in Uganda. Free all the political prisoners in Uganda. Justice must come to Uganda. Justice must come to Uganda. Uganda is bleeding. Uganda is bleeding. Violence. People power. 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 People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Let me first ask Karim to say something. People power! Our power! Our power! People power! People power! Our power! Wake up, American people! Wake up, American people! We are dying, you are paying! You are dying, you are paying! Wake up, American people! Wake up, American people! We are dying, you are paying! We are dying, you are paying! Wake up, world leaders! Wake up, world leaders! Wake up, world leaders! Wake up, world leaders! Wake up, Ambassador Gonzalez! Wake up, Ambassador Gonzalez! Wake up, Ambassador Gonzalez! We are dying, you are funding! We are dying, you are funding! Wake up, Ambassador Gonzalez! Downtown Chicago to send a message to Ambassador Gonzalez that it's been too long. The government of United States has been funding the dictator of Uganda for so long, and we as Ugandans living here in Greater Chicago and the United States are ready to send you a message to ask you to keep pushing those sanctions against the dictator. We understand the unique circumstances and challenges that the U.S. has been facing, and Museveni has been at some point working in close connection with the government of the United States. However, we have to say enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Ambassador Gonzalez. We believe in you. And we believe that you can send a stronger message to the Biden administration. Yes, we believe you can send a stronger message to the Biden administration. To stop the corruption in Uganda. Stop corruption in Uganda. For so long, the government of the United States has been funding the dictator. For so long, the government of the United States has been funding the dictator. So, Ambassador Gonzalez, do the needful. Ambassador Gonzalez, do the needful. Funding dictators across the Africa. We should fund dictators across Africa. We are here not only to send a message to Ambassador Gonzalez. We are here to send a message to Ambassador Gonzalez. But also a message to Senator Tim Duckworth. Also to a message. And Dick Durbin. And who? Dick Durbin. Senator Dick Durbin. And Senator Dick Durbin. That we as Ugandans. That we as Ugandans. Are sick and tired. Are sick and tired. Sick and tired of the dictator. So the dictator is killing Ugandans while you're sleeping. The dictator is killing Ugandans while you are sleeping. So wake up, Ambassador Gonzalez. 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 You are
Wake up, world leaders! Wake up, world leaders! Wake up, Joe Biden! Wake up, Joe Biden! Wake up, Harris Kamala! Wake up, Harris Kamala! Embera bwetyo weri mu gwanga lya America banafe abana Uganda okuva wali Chicago wagenda okubeera Diaspora Convention 2024 nga basazeeko ate abakulu ba America okubategeeza nti ekiri Uganda kitokola kisaanikire tufa tugwawo naye ate nga mumusasula mumuwaayo omudidi okulaba nga basajja batuta batusaanyaawo mmwe nga musapootinga batutte n'olwekyo tubalangira nti mmwe tulimu kufa lwa kuba mmwe abali mu kuwaayo ensimbi empitirivu Uganda yaffe esobola okubonaabona n'olwekyo sinakiza kubonaabona nga mmwe muli. Twagala Uganda yaffe eterere, twagala ensi yaffe eterere, abaana ffe asobola okugyeyagalira mu maaso egyo bujja. Baleme okubonaabona nga ffe ate wetubonyebonye, n'olwekyo tulina okulwana. Tulina omulimu omunene ennyo ogw'okulwana ate nga tulina oguggusa oba leero oba nkya naye nga tulina okulwana paka byonna lwe binaatereera.